omuyimbi Weasel Manizo olwavudde ku Fangun Forest owa Alien Skin enjiri ye n'asalawo okubeera nga agitambuza agituuseeko ne wa Fiki Gaza. Okusinziira ku mukulu Weasel Manizo agezaako okubeera nga ayunitinga ebibiina bino eno byonna, agezaako okubeera nga ayunitinga ganga zino zonna, agezaako okubeera nga ayunitinga abantu bano eno bonna okubeera nga bakwatagana babuulire enjiri emu yokka ey'okubeera nga baagalana. So mukulu Weasel Manizo however much mbu teyalabika ng'eyali mu mbeera ennungi ffenna nga bwe twamulaba mu katambi wali ng'agenze ku Fangun Forest, naye yo baamwaniriza ne obubaka bwe n'abutuusa ng'agezaako okugamba nange basonyiwagane bakwatagane baspreading one love nga preachinga kintu kimu one love my brother one love. N'ayegalira Palaso n'amugamba Palaso ononsonyiwa naye bannange tulina okubeera nga tukwatagana, n'agamba Alien Skin oli brother wange tulina okubeera nga twagalana one love. So enjiri yemu yagenze n'agibuulirako ne wa Fiki Gaza okusinziira mu abanene be balina embiranye ne omukulu Alien Skin wamu ne muganda we Palaso. So nayo n'agezaako okubeera nga ababuulira enjiri yemu ey'okupreachinga one love, ey'okuspreadinga one love, ey'okubeera nga bambi baddamu okubeera nga beegatta mbu obukyayi tebulina kye bukolako, obukyayi tewaliwo kye bugattako, obukyayi tewaliwo kye bugenda kwongerako. So Weasel Manizo yafubanga wasobola okubeera ng'ekyo akiteeka mu bayimbi banne naddala basobola okubeera nga afunako access. Ekyo kikoze bulungi nnyo obuteekubira side gamba munne ate yabuulirako omu kugamba mu mwagalane musonyiwagane ate n'atabagamba nedda, bonna agenze abagamba bekikwatako basobole okulaba nga music industry eno esituuka wamu, kubanga kati omukulu nga Weasel Manizo omulaba ng'agenze ne bagwa akafuba ne Alien Skin, aye n'omulaba ng'agenze owa Fiki Gaza kati golowooza abeera mbega oba olowooza abeera asiga bukyayi nedda, abeera asiga kwagalana. Agamba nze olaba ngenzeeyo ne bannyaniriza naawe Fiki Gaza osobola okugenda ku Fangun Forest ne bakwaniriza tekirinaamu buzibu, ate ne woogendayo spreadinga one love ne kijjawo obukyayi bonna bwe mbadde mulinabwo. Kankuwe bunene obutambi nawe osobole okubeera nga obwerabirako, naye nga sinobeera nga mbukuwa kankusaba mbyo subscribe nga nokosema X Media tojja kubeera nga omisinga updates naddala nga zino.